Ochali kulutimbe mukwano gwange olwanna maddala. Njagala nnyo kusiima olw'okuwaayo obudde bwo n'ogamba nti kw'otambule naffe tusobole okubanga lwakiri ensonga atuyinza okubanga tuzitambuliza wamu. Obudde buli njatukkiriziganye mala okubanga lwakiri nkutwalako wali wali munda mu ggwanga mukwano gwange erimanyiddwa nga lwakiri erya Yemen. Yes, kamaro kuba nti nkutwalako munda mu ggwanga erya Yemen tulaba abaana bana Abahuthi abatakkiriza kunyigirwa mu nnoga era abatanyaguteeka abasobodde okuddamu okubanga bakola biribiri ebirumya abasajja Abamerika Abangereza wamu ne bannaffe ab'eggwanga lya Isirayiri. Nayetaaga nkutegeeze nga wakayita ennaku ntono nnyo Amerika ng'etuuse okubanga bw'etyo eka abaga jjolojjolo oluvannyuma lw'okubanga baagikubira ekyombo kyayo mukwano gwange USAS kino kyombo kyetwogerako ekya Ensenha abaana baakikuba bamala okukikuba laba omusajja omukyayi nanga yeyambisa satellites ezize n'atuuka okubanga bwati asika ekifaananyi okutulagira ddala damage eyali emaze okubanga etuuka ku kyombo kino. Kati mu nnaku ntono nnyo ng'Omumerika akaaba n'abasajja ab'eggwanga erya Bungereza olunaku olwaleero abugenze okuzibwa bwe Sunday nga bali mu kukaaba agajjulujjulu lwaki HMS Diamond bw'etyo mukwano gwange ekubiddwa era abasajja abatuuse okugizingiriza mu mazzi aga redisi gye bagikubidde. Bwe twogera HMS njagala nkutegeeze eno twogera ku meeri ey'eggye ery'oku mazzi ery'eggwanga erya Bungereza kati gye bayita HMS Diamond eno British Destroyer kyekutegeeza nti meeri nnwanyi. Abasajja nkugambye gye batuuse okubanga lwakiri baggunda ne bagamba nti basajja mmwe tulina obbeesasulizaako olw'effujjo lye mutuusizza ku bannansi ba Yemen lye mutuusizza ku bannansi ba Palestine effujjo lye mutuusizza ku ttaka ly'eggwanga lya Yemen. Anti saagadde weerabira olunaku lwali lwa bbalaza ssabbiiti eno yennyini Amerika ne Bungereza baasitula endege baalumba eggwanga erya Yemen baatuuka okkuba ebifo eby'enjawulo. Droni zaasukumibwa, emizinga gyasukumibwa era okuvako olwo nga bakoze ezzambi eryo abaana mu ggwanga erya Yemen ne balyoka bavaayo ne bagamba katuziwanike basajja mmwe muteekeddwa okubeera punished oboolyawo olw'effujjo lye mugezaako okubanga mutukolako obudde bonna. Kati y'embeera eno mukwano gwange gy'ogoberera mu kiseera kino nga tulaba abasajja bana Abahuthi abali mu Yemen bakyakola omulimu gw'okukakasa nti omusajja Omumerika n'Omungereza balina okubanga basasulira amazambi bwe batyo nno ge bakoze ku bannansi ba Yemen okumala akabanga. Byebikwekwetu nga bwe ŋŋenda bikutottolera bye batanudde okubanga bakola mukwano gwange olunaku olwaleero ne bagamba nti luli Mumerika ye yagabana kati olwaleero olw'essande omusajja Omungereza yalina okubanga bw'ati agabana balyoke bategeere nti amatwale gano galiko bannannyinigo n'olwekyo tetugenda kupondooka ebbanga lye mumala nga muwaddeyo okugezaako okubanga lwakiri ensi yaffe mugifootoola nti nno mugifuule kagoma ka lubendera. Bino byonna tetugaanye tulina okubigoberera naye weetaaga okumanya kyali wange ggwe omulungi nti ebyaddala kikola nnyo bwe butuuka nga 16 omwezi guno lujja kuba mukwano gwange lunaku lwayidde. Yes, onneegatteko waliko Sports Arena Kampala mukadde Sports Arena tugambye erinaanye Masjidi Gaddafi erinaanye Uganda Muslim Supreme Council awo wennyini wetugenda okubeera ku olwo mukwano gwange asonja kwesimba nnyo ng'okkiriza okubanga bw'otyo neegattako tusobole okubanga tukikola mu ngeri ennene. Tugenda kusimba wakasawa 8 nga entimbe zimaze okubanga mukwano gwange wetu zitongozeddwa katandika butandisi tulyoke tukulage kyekitegeeza nnato ne Russia okutandika okukubagana kitegeeza ki nga Russia ne nnato batuuse okukubagana kitegeeza ki eri Bulaaya omanyi kye bayita thermobaric weapons oyinza okutegeera te thermonuclear weapon omanyi kye tuyita atomic weapon zino zonna kimanye zigenda kubanga ziggibwayo naye weetaaga nnyo okubanga otegeera akabaata akasobola okubanga mukwano gwange kazivaamu Bulaaya olyoke otegeera engeri gy'egenda okubanga ebumbojja. Kale nno nja kuba nkulinze mutwalo gumu gwokka mukwano gwange okutwegattako teweerabira nina tiketisi zammwe 20 omugagga pontali yazituteekamu dda n'agamba nti battiimu Russia balina tiketisi 10 abo tuzibwa wabuyinga tebamaze kubanga bekugamba babuuzibwa ekibuuzo kyonna battiimu Ukraine nammwe tiketisi ziri 10 ojja kubaako ebibuuzo byeyanukula olyoke ogifune battiimu Russia mwe mulina mukwano gwange kimeme w'embuze mugenda kubanga mumuchoma buchomi battiimu Ukraine omala saladiro gw'okubanga omukomba kotulumbe nze mbalinze kwolwo olwayidi nga 16 munnange omusajja ow'eggwanga erya Yemen ono nno gwe bayita Omuhuthi yasobodde okubanga eyambisa ballistic missiles
omanche waita ballistic missile gwe chali wanga tugoberera zezo nno missiles ezikubye HMS Diamond eyo musajjo weggwanga erimanyiddwa nga erya Bungereza banonno mu statement gye batuwadde olunaku lwa leero batugambye the strike was accurate obulumbaganyi buno bukubidde ddala ku nto ya pusi tebakugamba mbu simanya twakubye ebbali nedda baba tukubidde ddala ku nto ya pusi kale nno abategeeza ki nti Emmeeri eno ekubiddwa kyokka ebyaddala njagala nkubuulire bano okumanya abasajja ate bongedde okubanga bajooga n'okwefunira omusajja Omungereza bamugambye nti gwe wakati mu kubba ekyombo kyo tujja kubanga tukiweerako n'emperekeze mperekeze n'abakizimuzi bakubye mukwano gwange nze Emmeeri kwe kuli gye bayita eya Nodane ne gye bayita Tavishi ezo Emmeeri n'izo nga ky'olina okubanga omanya their commercial vessels zisaabaza byamaguzi bino ebiva e China ebiva e Taiwan ebiva e Japan n'amawanga amalala bye biyitaawo kakati Emmeeri Nodarnai neji baita Tavishi ezimu kwezi zibadi sabaza ebyamaguzi mu kitundu ekyo munnange nazo musajja omuhufi agambye katuzi kuba kisirani mbaza kukyalo kimanye nti buli kyonna kati ekiyita mu Red Sea buli kyonna ekyesembereza Indian Ocean buli kyesembereza Gulf of Aden awo nawo n'omwana ono omuhufi tayagala kubanga akirabako naddala wamala kakasa nti kyabalabe abawagawaga omusajja w'eggwanga erya Isirayiri naye tu machatalie na yefula chirimanyi nga teferi tubulaba wo obwamanyibwe ayibyo tujja kubanga ebyombo byina mukwano gwange tubikuba a statement ye gamba nti no darne echo no chombo wamune Tavishi abinonno batubulide bibadde bituse mu Arabian Sea na ye have both been hit byombi bikubiddwa era batugamba okusira ku mawulire genfu na wano walo company ya bannafu bajita Ambre ya bannafu abigwanga lya Bungereza it's a security company na ye tunulira nnyo okulondola ebitambulira ku mazzi mu kitundu kino kya Red Sea kuna amazzi agalinaanyeewo bano batubidde ku kyamu olunaku olwaleero batugambye nti one of the commercial vessels caught fire ekimu ku bino ebyombo ebibiri ebisaabaza ebyamaguzi ebikubiddwa ekimu kyo kitandise okubanga kituntumu ku omuliro era nga kati omulimu amakula gwabadde balina okubanga baba kananago gwakusooka ate kuzikiza muliro okulaba ng'ekyombo kyonna atekisaanidde kubanga bwekita mukwano gwange kiggwawo yeyo nembeera mukwano gwange omusajja omuhuthi wa ggwanga lya Yemen ajayongedde okutonderawo abasajja abo abadde bamuyita sebo mponga byoya bamuyita simanya bamukongoza bigere bwavu bunaku tebuyina kye busobola tujja bukuba kati obwana bubalaga basajja mwe mukyaka abagajjulujulu paka nga mumaze okubanga olusiddikirwa mwe lwonna mulujje ku baganda baffe abulu wananda olumanyiddwa ng'olwegaza nkusiimira ddala olw'okutambula nange agamba atya kulisi sembatya owe Sweden sebo nkutumiddeko nnyo weebala okutambula naffe mukwano gwange okola kyamaanyi lauben musajja wa kabaka ogamba otya n'abali mu Amerika mwenna noma ni tamali nsubira nga gy'oli mu ggwanga erya Norway saako nammwe abali mu mawanga gasemazinga wa Asia